When I don't have a papimon of a zoom, the papimon of a curriculum. It took him by each, he could have been a fool's and he to get a government to get a piece of a whole Google. He would go to tea. Banker took a two matter one. Omugoteko obufuna n'ebinya ebyefuza enguudo za Uganda zonna zezimu ku nsonga ezakyamukiriza abatuuze abatudde ku byalo. Okuviira ddala e Busigo okutuukira ddala Entebbe baabategeeza nti baakufuna oluguudo olwogerwako ng'olunaasinga obunene mu Uganda oluyitibwa Kampala-Entebbe Highway. Omwezi gwali gwakusatu abapunta ne batandika okukuba ettaka omunaayita oluguudo luno nga baluva akatale mu ggombolola y'Ensangi okutuukira ddala Entebbe era amayumba ebibanja n'emirimu eby'okusimula n'ebirambibwa olwo abatuuze ne balinda kusasulwa emirimu gitandike. Ebiyembye emyezi 15 kateko yukuminya nukusengula egena masu chukange yukusasura tiri yabi nyegako abatuzo kufima kandwa mugombole isa watu gamitu wageza kukubuzi chigina mazo okwanu kula kubafuna kujira maruboza agenja ulunga mulimu naga bategeza nti ensimi zewena basasura zigina kusuka kujiwako musoro ulu zinasikala uze banafuna chukanga tebaba nyonyo de chikacha musoro ya dobo njibu wago kusedua okuva wala ngianti bagenda kukula Kampala-Entebbe Highway uluguro luba pimanga lugenda kuita makaga ngegano. Kuwimu ebisinze nyo kuhunko sana, nalini taniso kuwa plaster, baamu imiriza. Inyumba yangi nalini taniso juko labulu nyonga njaga lanji malirize. Bapi mane bala ganti uganoge makati golu gudo rugendo kuhita. Musenta yaro. Kuwimu ebisinze nyo kuhunko sa. Chano manyo wina gende wachia mani umukule mbiza tuwala mchitundu cha fechino. Nganjaga la andage kuchiwandi iku HR muyunula. Echika kasiza danti wanogena kuwela development yoro gude gendo kuhita wano. Ngede Entebbe. Nene na mtu wukako na yenge vigambia yogera vabo, taina buwandi ike bukakasa. Kulakulane ya government weza jisimbi ya kuli. Na fitu wali wa sani kukunso wangeyo. Na yeta mbuza yebi ntila vikantiba deni unamu. Mostly. Nisasula. Watutuka ama ati wagena kusasula mwezi guwa msamu. Nisawe ntuli mwezi guwa munana. Tibadda angamu kulavika kujia jituli. Ntuli nyonyola antichino kubachiri. Kubie nisasula. Abantu bayimirira bakoseddwa, abantu bali bakulima tebakyalima, abantu bali balina amayumba ge bazimba tebakyazimba. Abatuuze balumiriza nti bakyamukirira ne bawe ne akawunta zaabwe mu banka gavumenti kwe nayiso omudidi gwabwe naye n'okutuusa kati bakanze kweyoba mu banka ng'akawunti nkalunzibo. Batugamba genda ogulewo akawunti mu banka nitugenda ne tuziggulawo, tebalina ssente zebagenda kussaako. Akawunti baziggalawo. Kubanga ni wabanga wina akawunti yonga baga agenda ogulewo ndala. Baga amanti jisingu kupalo machichu kubanti wakati mbata sasurwa. Atewa waganyo kuli le chintu chona kutakali abo muli okulima. Okulunda ya doku zimbe chintu chona. Chibaga amanti baba sinise kufa. Kubana kisimbi akakule mmele. Tibakalina. Mkulu ya kula nino. Ketu andi jiga nisingi. Nii sasura titu nila jike jira. Yoke sasura. Yoke na kutu sasura. Chakubiri. Bama la dani batu bala tibali na chibakwa. Ketu nila nga yuku bawuliza. Balaje ni government irambule bulunyi nsunga za obasula basule obate basula basule nayo kuba kumira muziki za bongera kuba itira bwavo na kubunda bunda. Yes Entebbe makandwa mukuye Stefan ategeza ntisiga ya mkuli ya abatuuze ne government zigena maso nti mbanga itali wala baja kupategeze bina bifude mu ntisiga zino ye unakule gulu bazile batutegeza ki nsonga yo ekuse ku komo kirezo bagenda kujja kutandika kusasula neri je basukira batandika sasura kwa antegeze zako ulecho kati tulinze Kakoza Ronald ya kusaki degree eno kulabuka de TV.